nga bwetambula mu kitundu eyo ati naye nga soko mpe birthday y'omwana omuwala oyo soko yo jimpe kale kale bagambye bati happy birthday genda eri wana ndone Queen Crispin from Junior, I love you so much. Happy BD mukwano. Kale Crispin tukwagaliza amazaalibwa nga malungi. Kale kakati mbadde nkugamba twakedde Busoga eyo not even kukera since yesterday ndo if not actually, this week yeah this whole week tubadde Busoga kati amakanda twagasimbye lunaku uddala lwajjo okusoloka kasiza ddala nti embaga ya mwenemu ate tujitukuweereza butereevu kakati atwagala mu ntambuza y'ebyobulamu olunaku olwaleero tutunuleko ko kubiyitibwamu omwana mu nteekateeka y'omwana omusoga ng'agenda okufumbirwa tulina Sandra Nabagala agenda kubeera ng'ate atwegattako mu kaseera kano then batuyisizeemu boba bateekateeka batya omwana omuwala ateekebwateekebwa atya ng'agenda mu bufumbo naddala mu kaseera kano nga tugenda mu kaseera aba mu mukolo ogw'ekitiibwa yes twagala kumanya Sandra woba kwoli yalinabagala kusumulula oli buterevu yogerako naffe otutwale mu kiddako Wao ni yanziza nyo Saimo Kawalata ne Nantume Penina nsinzide wano ku Jinja Main Street mu kibuga ekye Jinja eranga aketa lokoka amanyi ddala olw'ensonga nti Abasoga besunze okubanga ate baaniriza maama wa Busoga ine bantu jovia mutes olunaku olwenkya ebula sawa busawa kina jikura nti ono ye ine bantu agenda okuba owookuna bukyanga Busoga ebeera ne ba ine bantu ab'enjawulo okuva mu mwaka gwa 1939 ku mulembe gwa Ezekiel Tenwa wako Mulochi. So ono yagenda okuba owookuna naye ng'ate wayise akabanga bukyanga Alice Mulochi atuva kumaaso mu mwaka gwa 2025. So olunaku olwale twagala tutunuulire nti maama Jovia agenda kuba atandikira ku ki naddala ku ludda olw'omwana omuwala ku ludda olw'omukyala era nga mu kiseera kino ndi ne maama Sheila Birungi ng'ono munaye yaliko omuteesiteesi w'abannalulungi b'ebyobulambuzi mu Busoga naye nga kati ali mu bintu birala nnyo nti ono yateekateekanga bannalulungi ng'abayigiriza obuwangwa n'ennono ebya Busoga n'ebintu eby'enjawulo so onako olwali twagala tuwayeemu atubulire omukyala yali atya omusoga Mami, olive televu ku BBS televu faina. Soko buze kubatulaba. Olive chiba faina okwogera okubala musa ku Busoga nti kodeyo bakagwa chirioke. Kodeyo bakagwa. Afumbu weise efe chabazinga wa Busoga. Mbalamu isa ino mwena Abasoga. Abasoga bonabona abali mu Uganda, nabali enda wa Uganda and everywhere. Mbalamu isa ino afumbu weise efe chabazinga wa Busoga. Tuli wano nga tuli mu masanu tuli kusagamba olw'embaga ya mwenemu era nga tuli kusanukira ine ife maama ali kuida okutubudaabuda amayina gange ninze Birungi Sheila era nga nali ku omuteesiteesi w'abannalulungi ab'ebyobulambuzi aba Busoga nga nali mbasomesa byona byona ebyetaagisa mu kwesimba mu bwannalulungi n'ebyobuwangwa era nga ndi memba owa Busoga Bulale eije erikuuma baba waife Kyabazinga neyanziza mbwe naawo ngaiwe eyali kuuka omutendesi w'abaana abawala olowooza mukaire kano maama ine bantu biki byajja okutandikirako ku saidi y'omwana omuwala n'omukazi neyanziza ino era nga nganze nsuubira nti maama waife ine bantu bw'anaaba emikolo nga giweire ng'atereire entende omulimu ogwidde okusookerwako n'okukumaakuma mostly abaana abawala abato maama waife muto akaali muwala muto era abaana abawala Abasoga mwenda mumubonereku kino kakibwikule omwana omuwala omusoga amaiso nti bwe weekuuma obulungi osobola okufumbirwa omuntu omunene mu nsi maama waife yeekuuma nga story ye bwemugire nga mugiwulira buti wuuyo afuuse ine bantu bwe weekuuma ng'oli muwala muto
era mama waife ndoza omulimu gwajjo okusookera ku n'okukola omulimu ogw'okusomesa abaana abawala engeri gye balina okwebisaamu nga bakaali bawala n'okutuuka mu myaka egy'okutuuka mu bufumbo. Omukyala omusoga biki byatalina kubuusa maiso naddala ng'ali mu makaage, biki byatalina kubuusa maaso? Omukyala omusoga bw'abanga ali mu makaage era wano bwe tukola mu makaage aba afumbirwa officially. Okufumbirwa officially n'okufumbirwa mu bufumbo obutukuvu. Omukyala omusoga obo ino ekisookera irala respect, okuwa omwami w'ekitiibwa respect n'ekisooka. Respect weeba buli kimu kitambula bulungi. Ekitiibwa kuwa omwami ekitiibwa, okuwa abageni ekitiibwa bona bona ababa bakukyalire, niiwe mwene okwewa ekitiibwa ng'omukyala. Kuba tosobola kuwa abantu bandi kitiibwa nga mwene ekitiibwa tokyewa. Okuba n'amaka amalungi, okuba n'amaka amayondo, okulabirira obulungi abaana n'omwami wo, nibwo obanga oli mukyala mukozi. Ennaku zino mulembe gw'abakyala abakozi, aye ofiisi z'awaakayira amaka, tolekera mukozi maka kukola byona byona. Weekends ebiseera ebisinga titukola. N'abakyala aba business tufube ino ino okuwayo weekends for our families. Abakyala aba business tukola from Sunday to Sunday, amaka waagasuulirira, waayo olunaku lulala at least ofe ku maka, omana abaana bali batya, omane waka wali watya, waka wayondo, mukerayi 12 mwafuluma mwaira bwire, onaabona waawakyafu. Omukyala omusoga olowooza ng'ovudde ku ebyo by'oyogeddeko alina kweyisa atya? Baka tubadde tutunuulira makaka, tutunuulire ku neeyisa, yeeyisa atya? Omukyala omusoga okusookera irala tujja kutandikira ala ng'akaali muwala muto. Omuwala ng'oli musoga tubuulirirwa baasenga eby'omubiidi nti tubuulirirwa baasenga, baasenga baatukuzamu, ni bamaama babuulirira. Ebiseera ebindi maybe senga tabaawo, aye bamaama tulina okutwala omulimu ogw'okukuza omwana omuwala, kuviirala mu buwala, waakula nga bakubuuliriire, weekuuma otya, oyambala otya, tulina okwambala nga twambala bulungi, titwambala nkunamyo, oyo nkaali ku mwana muwala muto, titwambala nkunamyo, oyambale bulungi, olamusa abageni. Na ife wetwakulira nga kunjira tobita ku muntu, tikulamusa abageni baidye waka, aye kunjira tobita ku muntu, tulamusa buli muntu. Omuntu omukulu yena ye nakusinga emyaka ofukamira, ate omugeni yena ye nakukyalire waka, nze nganze ofamire weebe nkyalire waka. Once I kneel down ninfukamira, tisituka nga tiramuisa bonabona ni bwaba mwana muto, tisobola kulamusa ku mukulu kayinemerere namusa omuto. Kale omukyala alina okuba nga yeekuuma bulungi, awo abantu ekitiibwa, twambala bulungi. Bw'oba oli kufumba, fumba ng'otyaime wansi oba ofukamiire. Bw'oba oli kuwaata, totabuveera ku ngalo, muowaate, abandi babikola ino. Waata, omala onaabe mu ngalo. Ebiseera ebisinga bw'osooka okusiiga bwito mu ngalo, amasanda tigakugema ino. So, mu kifo ky'okwambala obuveera, siiga bwito ku ngalo, owaate emmere yo, ogisaanike, muonaabe mu ngalo. Saanika ng'ofukamiire, tosaanika ng'okutaamiriire. Era lwakuba nti ennaku dino ebyoto bitono, kuba ebyoto omukazi afumba nga afukamiire wansi okukuma mu kyoto. Aye engeri gye tukozesa gaasi, engeri gye tukozesa biki, ndakoba nti fine, awo osobola okutyama ku katebe, watyama ku sigiriyo, weewumba bulungi, waafumba. Bw'oba oli kusavinga omwami wo, oba oli kusavinga anyone na yena omukulu mu maka, olina okufukamira, mewamwiwula emmere, towa bantu mmere nga oyemereire. Ebyo bye bimu ku omukyala omusoga by'asaanidde okukola mu maka ge. Bw'otambuza otya obulamu bwo, owootya abantu ekitiibwa? Naye ekibuuzo kye nnina, waliyo enjogera egamba nti omwami kyakoba omukyala kyenja nakyo, ng'enjogera eno eri mu Lusoga. Mami katubuulire enjogera eno abakyala bakyagigoberera, omwami kyakoba omukyala kyenja nakyo. Neyanziiza eyo nnono ya Busoga tesobola kukyuka with oba embeera ebaawo, enono esigala nono. Omwami kyakoba omukyala kyakoba kitegeeza
nti owo mwami ekitiibwa. But still it depends mwami chicha kukobye aya tete chitegeza nti omwami cha kukobye no tachikiriza ganya mumalire muliyombo no ti amawansi omwino no lokobo te be baba chino twandi chikoze tuti kutesa kaiti kanti nze ekyo tida chikola so enge engombe ko anti omwami cha kukobo omuchala cha kukoba eka aliwo ino mu Busoga kino kamchirete nga chiri mu bibuzo chimu mu bisatu omuchalo Musoga atambula atya omuchalo Musoga ayambala atya omuchalo Musoga ayogera atya neanziza omuchalo Musoga katalikire kuntambula omuchalo Musoga ino kutambula nga yewombye neigonjebwa omuchalo Musoga tasatuka ndi bakobera abana abawala n'abachala omuchalo Musoga tasatuka nga atambula omuchalo Musoga takulula sapatu nga atambula olina okutambula nga wena wena olikwewe ekitiibwa ti kusatuuka omukyalo Omusoga ayambala bulungi omukyalo Omusoga buliro embeera gye weebisaamu baiva wene evira ku abantu okukuwa ekitiibwa nga iwe iwe kye weebisa kyoli n'ekiva ku abantu okukuwa ekitiibwa endogera omukyalo Omusoga alina okwogera n'eigonjebwa omukyalo Omusoga nina ebigambo byentayida kukozesa talina kwogera bigambo byesitaza omukyalo Omusoga alina okwogera bulungi tolina kwogera bigambo byesitaza bantu bigambo muntu kyawulina nakati oyo nakyogeire so omukyalo Omusoga alina okuba n'eigonjebwa kwoba oli kwogera na muntu mukulu kwoba oli kwogera na mwana muto oyina okwogera nga wewe ekitiibwa nga niba oli kwogerera mwoba weekitiibwa kati tudde ku kisembayo yennyambala omukyala alina kwambala atya naddala Omusoga omukyala Omusoga mostly omukyala akuliriire mu myaka kiba kirungi ino okwambala egomasi ekyambalo kino kyennambaire oba okwambala olugoye nga lukubuyika bulungi n'abaana abawala abakaali abato olina okwambala nga weebuyiseeko at least yambala olugoye olukavalinga amaviivi gano aye buli oyambala olugoye olwambuka waiguru w'amaviivi oleka omuntu ng'aliko ati kale tulina okwambala bulungi ebintu ebituweesa ekitiibwa ni bw'oba ovaire empaleyo vaale empale ekuweesa ekitiibwa etaleke bantu nga buli muntu ali kukyuka okukulingirira nga tumaliriza katono nnyo nga tumaliriza twagala tutunuulire isoke obudde tewali naye mbadde njagala mami atubuulire nti ng'ovudde ku ebyo byonna ye omukyala Omusoga ayawukanira wa n'abakyala abalala mu buwangwa obulala katono nnyo mu sekensi omukyala Omusoga ki ekimuwawula ku bakyala abalala kiki ekifudde abakyala Abasoga ab'enjawulo omukyalo Omusoga kyenjo engeri wawazira biseera nze kankabawe kano omukyalo Omusoga n'asinga mu bigambo ebyo mu kisenge ekyo kankibako be mubeewo nga mukiidi n'asinga bakyala Abasoga n'abasinga mujje mukinoonerezeeko abamawanga agandi mwena n'abaami Abasoga munoni abakyala Abasoga mwida kuzuula kye mbakobye tuwe akama akasembayo eri abalaba BBS Refina mbala mwisa ino mwena neyanziza okumpulirisa twatwaniriza ino mama waife eranga ndi kubasaba mwena okwenda Obusoga n'okutuwagira n'okwenda baba ife Kyabazinga afunvu ise ife Kyabazinga wa Busoga wewao webale nnyo mami Shira birungi okuba nti ate osobodde okutuwa obubaka obulungi obwo nsuubira nti gwe alaba BBS Refina olina ebyenjawulo by'oyize okuva erudde eno so nga olunaku olw'enkya lwe lunaku mulindwa okuba nga ate Kyabazinga wa Busoga William Wilberforce Kadumbula Gabulana Diope owokuna agattibwa mu bufumbo obutukuvu ne ine bantu Jovia Mutesi erange mikolo egy'okubagatta gigenda kubeera ku Christ Cathedral e Bugembe Fumbwa Lata Kyabazinga wa Busoga maino gangoina agaluma mukola nsi obufulu bufe abaana baone olunkusense bweni bwa mwiko obutatya byokya nze Sandra Nabagala kankomewo mu studio eri Simon Kawalata.